Museveni bwe yali ajja mbuyinza yakwata kubo lya kiyekera era nakole je mujye kinane eriya NRA ekigendererwa kya Museveni kyali kyakuwamba gavumenti ya Obote bubo badde tokimanyi. When Yoweri Museveni embarked on the path of armed resistance in the early 80s as part of the National Resistance Army, NRA, his mission was to overthrow the government of Milton Obote. Kati njagala webu ze Gwanda. Yatwala Obote oba regime ya Obote. Nge yali esudde eggwanga mu buli bw'enguzi obutagambika. Eyali etyoboola eddembe ly'abantu. Era regime eyali etattanye buli kimu mu ggwanga. Obote yagenda. Neye regimu ye yagenda. Eyali ekoze ebyo. Oba tulowooze nti Obote yali abikoze ng'omuntu oyo gwe baatwala nti aje. Bwe yagenda byaggwawo. Mulowooze eno si ensobi y'emu. Era gye tuli mu kukola. Njagala webuze Gwandaba. Tulwanyisa Museveni ng'omuntu oba regimu ye. Kubanga regime teyogerwako. Ndoza UNN yokka yeyogera ku ekyo. Bali bali ku kintu kimu Museveni. Era baayonoonera ddala bannayuganda buli gw'oyogera naye mbalabana wano mu chatroom. Nga bagamba, federo nungi kale, naye tusoke tujjeko Museveni. Si regime ya Museveni. Kubanga fe kye tukola wano kya kujjako regime oba kye bayita Musevenism. Bannabyabufuzi bagamba nti Museveni bw'avaako kiba kiwedde. Kitegeeza bwe bukya ku makya Museveni n'atuuza mutabani we mu ntebe. Bannabyabufuzi bajja kuba n'ekyokujaganyizaako era n'okubakakasa nti otyo tetwabagamba kujjako Museveni nti ye kati tavuddeeko. Mutu banjaki awo bajja kuddamu batukala kati emyaka aga mbabuulira. Naye bwe tugamba nti tulwanyisa regime, tulwanyisa Musevenism, tulwanyisa system era nga tukozesa system eno, kitegeeza system eno okugendawo eriye ina kumala kuvaawo kubanga tezisobola kubeerawo biri. Kati oina kubuuza nti otyo system wenu tujirabi eya federal kati ejjawo eti eriye ya unitary nti otyo soko gende ku mukutu ogwa www.ufcc.uk olabe roadmap je twateekawo egenda okusigu kulula Musevenism egendo kusigukulula unitary system of governance.